Anine sanyo linji onakolwa lero kulaba nti akatabo ketwatandika ne publisher wange sobodde okuba nti kafulumya onakolwa lero akatabo nga akatabo kalimu ebintu bingi naddala ebikwata ku ezimu ku story zange ginayita naye nga ate ekisinga obukulu kwe kulaba nti singa omuntu aba akasomye kayinza okuinspiringayo edo omwana omu akyali omuto oba eyagusambako oba akyagusamba oba n'abagulimu abaguddukanya oba abagukoce. Olw'omukolo guno mwami Edgar Watson walonkingidde akatabo ke. Edgar Watson mu mpiira ndowooza buli kimu akikoze, yaliko omusambi wa ttiimu esinga amaanyi mu Uganda wano tugimanyivira nga yaline captain, yali musambi wa national team n'abeera captain, mutendesi w'omupiira omutendeke, mutendesi yatendekebwa okubeera referee, administrator, naye ekisingira ddala obukulu alina stake y'amaanyi mu mupiira nga investor, ataddemu ssente okutumbula ebitone by'abaana ng'ayita mu Edgar's Youth Project, gye tulowooza nti basambi bangi ng'eggwanga abayitiddemu. Kati ate kyasembyeyo okukola kino gye mpita yiti ya Christmas, afuukidde ddala osa oba omuwandiisi w'ebyemizannyo oba w'omupiira omu ku basookedde ddala mu ggwanga. Tetulowooza nti ebigambo byawandiise bino bijja kuinspiringa abasambi bangi abakyali abato n'abazadde oboolyawo tebaagala nnyo abaana baabwe basamba omupiira. Tulowooza nti anamuntu yenna n'afuna chansi okusoma akatabo kano ajja kuganyulwamu nnyo. Ng'ensi nga FUFA tuli basanyufu nnyo, tuwulira tuli proud nti CEO waffe y'omu basoose okukola ekintu eky'amaanyi wano. Kalica y'okuwandiika mu ggwanga yaffe ntono, naye okuba nti CEO waffe nga Edgar Watson y'omu ku basoose okukikola, tulowooza nti kituwe essanyu lingi, kituwe ekifaananyi kirungi, kituwa ebbugumu ly'amaanyi. Era mu kwagala okuwunya enjiri eno nga FUFA tujja kugulayo copies 2,000 tusobole okuzigabira abantu baffe abali mu mupiira, bongere okusoma ku lugero luno lusobole okwongera okuyamba omuzannyo gw'omupiira.